Bazira Paulo omumyuka w'omukulu Bazira Paulo omumyuka w'omukulu w'essomero erya Seeta High School Compus wano mu Kigombya. Leero tubadde ku sports day nga tulaba abaana nga boolesa ebitone, okudduka, okuvuga obugaali n'ebirala bingi. No basketball mwatulaba ku luli nga tuwawangudde ffe bachampiyoni b'emukono. Kati twagala nnyo abaana ne babeera nga newankubadde basoma n'ebitone ebyo birala babifunamu. Abaana baleme kubeera mu kiraasi essomero terinyuma, ate era n'ebyobulamu bino sports zino zibayamba okubeera abalamu ne batafuna bulwadde nakyo kyonna. So twebaza bakama baffe abatutaddemu ssente kituyambye okutegeka omukolo omulungi ogubadde ko abazadde abangi era n'abaana abaparticipatinze abasanyufu. Ndaba nga kikwatagana n'essomero lyaffe lyagala kubeera n'abaana abampa abazadde baabwe. Abazadde abasinga baleeta abaana baabwe ku ssomero lyaffe nga baagala abaana basome busomi bitabo. Naye munaye essomero lyaffe lino twagala abaana babeere nga balina ebirala bye bongerako ogyeko okusoma nga bino eby'emipiira, nga bino ebya basketball, ng'ebyobukulembeze. Kati bali ne mu clubs ez'enjawulo. Nsaba abazadde buli bawulira ng'omwana alina ekintu ekirala ku ssomero kyalimu bamuwagire. Ebintu bino bibayamba okukwatagana obulungi ne bannaabwe, ne bidevelopinga teamwork, ne bidevelopinga social networks. Abaana ne babeera nga mu maaso eno bamanyi buli mwana ali mu ssomero. Abaana abali mu ssomero mulimu abaana b'abantu abakulu ne bajja okubawa emikisa emirungi mu maaso eyo singa babeera bakwasaganye bulungi nnyo. Kase bagenda mu vacation kati nga aba senior 6 olusi tubaleeta ne bayambako n'okukookinga abalala abali ku ssomero. Olwo nno ne batandika nabo okwenogera ku ssente amangu ddala nga bali mu vacation. Twagala nnyo ebintu bino eby'emikono, eby'emizannyo era tubisoosowaza nnyo. Kyova olaba ennaku zino nga tujaguza emyaka 25 tuguddewo university ne bayita Seeta University nga byonna ensoma yaayo egenda kubeera nga ya bya mikono. Ate nga mwantu n'abantu bano bwebafuna holiday bagenda mu kampuni ne bakola internship okuviira ddala mu mwaka ogusooka. Era abo baali bagraduating bafuluma na transcript ne certificate aga job experience. Era amasomero agaffe twagala nnyo ebintu eby'emikono n'ebya hands on. Era nkubiriza abantu abali eyo bonna mu ggwanga nti ffe nga Uganda Athletics Federation tulina kalenda yaffe y'ebyemizannyo ey'omwaka gwonna. Naye era abali mu centro ekisobola okubanguwira okujja okutwegattako mu byemizannyo bino tubeera ne kye tuyita National Athletics Trials e Namboole ku Mandela National Stadium. Era nga ku kalenda bwengi balaze era ne mbagamba nti omwezi guno ngena ku mwezi 11 ne ku 12 tulinayo National Athletics Trial. Era egenda okubeera naawe omuzadde n'eggwanga lyattu Uganda lirina okutwaliza awamu. Era nga ebimu ku bintu omwana byasobola okufuna mu byemizannyo byebiriwa. Omuntu yenna abeera mu byemizannyo ekisooka omuzannyo gwe guba mulamu. Bwe tuba ku ekyo omuntu wakolera emizannyo n'akubuka afunamu essente ne kufuuka mulimu. Era ebyemizannyo ebyo kisobola okuyamba omuntu ekibeera nga ye kwatambulira
mpaka bwaliba mu bintu by'okukola oba mulamu bw'ensi eno. Tugambe omuntu abeera munabyamizannyo asobola okubikola nga ye bw'amala n'afuuka kooki, bw'amala ate n'afuuka administrator oba abakulembeze mu byemizannyo, ate era bw'awummula n'asigala nga muwi w'amagezi. Ebyo byonna omuntu aba abifunamu ssente era n'okubeerawo. Bisa ne bimutuusa buli wamu bw'ayagala oba bw'yandyagadde okutuuka mu nsi yonna. Kubanga era bw'obanga obadde mu byemizannyo n'obitwala ng'omulimu bikutuusa mu nsi endala. Naye ate omuntu ng'anaasobola okufuna mu byemizannyo kikubiriza abantu empisa. Omuntu alina okubeera n'empisa. Ate era omuntu alina empisa by'oyo atya Katonda. Sobola kugamba nti nze nyina empisa nnyingi nnyo naye nga tokola ki otya Katonda. Eyo y'ensibuko ya buli kimu. Nze nno bagambye nze CEO wa Uganda Athletic Federation mbadde munabyamizannyo okuva bwe natandika okusoma mu secondary mbadde ku sikaala yabyamizannyo mpaka ku university sikaala yabyamizannyo, era bwe namala diguri yange esooka nenfuna masters nengenda ebweru nensoma era ku byamizannyo. Bazadde bange tebaasasula ssente mu kusoma kwange ku level ng'ovudde mu primary, naye era nga bwe ngambye wali eri nga njogera n'abazadde n'abaana. Abazadde balina obudde obumu bagamba nti abaana bagenda mu byemizannyo bamala budde si birungi. Tomanya kiki omuntu ky'anaabeera mu nsi. Oyinza okubaawo ng'olemesa omwana wo okukola ebyemizannyo naye nga ye Cristiano Ronaldo addako, ye Onyanga addako, oba ye Cheptegei addako. Kale abaana tubagairinge bulungi basome, kubanga era naffe mu byemizannyo twagalayo nga basoma. Ng'era ffe aboogera nammwe mulaba nti twabikola ate era ne tusoma. Tusobodde okufuna emirimu kubanga twabikola ne tuwummula. Nga ye President wa Uganda Athletics Federation. Federation okubangula abatendesi ab'emisinde bangi nga bwekisoboka, era tukubiriza amasomero okututuukirira ffe nga Uganda Athletic Federation. Tubakwasa abo abantu abayisiddwa mu kakunguuto be tumanyi nti ono asobola okuyamba essomero lino omuli abaana ab'ekikula bwe kiti oba oli awo okufuna mu bitone byabwe. Ate era twongera okusaba amasomero gano obeberanga ne sports day nga zino ng'eno ebadde wano ennyuvu bweti. Abaana bano tebakoma ku mutendera gwa wano ku ssomero wokka, mubatuweereze ku national level twongere okuba exposinga ku mikisa emirala emingi gye basobola basobole okwongera okwekkiririzaamu batwale ebitone byabwe babitumbule babifune mu gyebajja. Abasomesa n'abantu ababeera n'abaana baffe mu byemizannyo, bano abaana abamu bakyali bato, tulina ekintu kye tuyita safeguarding, okwerinda oba okutangira abaana. Ebyo naawe kooki oba omusomesa ekisobola okutuukako mu byemizannyo buli omu tumwagala nga mulamu era nga mulungi era ng'akola ekituufu. Ebintu bye tutangira abantu abo ffe nga Uganda Athletic Federation tulina kye tuyita National Safeguarding Policy bw'eri already gye tutambulirako, nti omwana muddusi omuntu omu tagenda kumwefuga agambe nti ono nze abadde amuteekamu ssente era bwe tubadduka n'awangula zonna atimpe. Nedda, omuteekamu nakigendererwa ki katukimanye otandika. Abazadde bakooki abamu n'abasomesa oba oli awo baagala okwerimbika mu kuyamba abaana ab'obuwala mu byemizannyo, so nga mwatu bebagalako birala. Kyo nakyo kikulu. Abazadde abaana baffe tubagoberere nga bakola ebyemizannyo, tusobole okubalaga amakubo amatuufu, tubabulire ebikolebwa n'ebitakolebwa. So ekyo kintu kyamaanyi nnyo nabyo kyogerako wali eri naye safeguarding. Naawe nga kooki omwana w'obuwala asobola okugamba nti olina by'omugamba ebitali bituufu, naye nga mwatu akuwaayiriza. Nawe bwe twagala kooki obeere nga weyisa mu nneeyisa esaanidde, oba omusomesa nga weyisa mu nneeyisa esaanidde. Seeta High School Elevo Campus. Olunaku lwaleero tubadde tuli ku sports day nga lwe lunaku olusembayo olw'emizannyo mu ttaamu eno, nga omulamwa gubadde nti ebyomuzannyo mu nkulaakulana y'omwana mu mubiri gwe ne mu byenfuna, nga twalonda omulamu ogwo nga twagala okwagazisa abaana bano ku byemizannyo ebigenda kukoma wano. Tubadde n'emizannyo mingi nga yonna gibadde gijja gikolebwa okuva ttaamu watandika, nga leero lwe tubadde ne climax.
ekituteesaawo emizannyo gino kwagazisa baana ekyo obulamu obulungi olina okukola exercise. Ekyokubiri okubalaga nti sikufiira mu bitabo kyekireeta results, naye olaba nti n'omwana abadde mu misinde n'omwana abadde mu kubaka ate addayo n'ategeera nti ne mu bitabo alina obeera competitive. Ekirala kiri kalikulamu nti amasomero ge gamu ku bifo ebiyinza oyigiriza omwana buli kimu. Kati ffe nga Seeta High School A-level campus ekyo kyetukolera ddala. Twagala okugamba abazadde nti kino kye tukoze leero kiyamba baana, era nabo abazadde babaddewo ne balaba nti abaana baabwe basobola okukola ebintu ebimu byabadde tebakola tebabasuubiramu. Kati kino kiba nga kireese abazadde okubanga essomero lyabwe balyagala ate n'abaana okubanga essomero lyabwe balyagala. Twebaza abazadde nti we bazze nabo participate nabo balaze abaana obwedda bawagira houses z'abaana baabwe, nekyongera okulaga abaana bano nti omuntu talina beera mu ofiisi mwokka, ne balaba abazadde baabwe nga babuuka we bawagira bonna okutegeera nti nno ebino ebyemizannyo biri part of curriculum, ate buli omwana wabyenyigiramu n'obwongo bwongera okwogiwaza. N'olwekyo buli lwodda awaka, buli mwana lwadda awaka mubuuze muko curriculum ki kye yeenyigiddemu, onaamuyisa eyo ne mu byensoma ajja kukola ki, ajja kubikwata bulungi. N'enkubiriza abazadde nti omwana waakusaba nti ayagalayo bintu yonna oba ngatto ya sports bimugulire bimuzzaamu amaanyi, tomanya kikyagenda kubeera. Bernard, Professor Savio, and Mr. Ronald. I'm representing Mr. Dominic Oduchet, the President of Uganda Athletics Federation. I work with Uganda Athletics Federation as the CEO. I bring greetings to each and everybody present here from Uganda Athletics Federation, and above all from the President himself, who is here with us in spirit, but I'm representing him here. Without saying much, the President has left me with the handwritten information which I want to read for each and everybody present here. Without wasting time, let me go straight to the message. It is addressed to the head teacher and staff members of Seeta High School A campus, the parents, students, and all invited guests. And he says, thank you for inviting me to officiate as chief guest at your exciting sports day, which marks the climax of a month-long series of sports activities. I know that your activities cover 5 major sports, namely athletics, football, netball, volleyball, and basketball. I thank the directors and administration of this great school for not only focusing on academics, but also allowing your students to manifest sporting talents. A good and successful school inculcates all the 3 attributes of education to their students. That is to say, the cognitive, the psychomotor, and affective attributes. Congratulations for doing exactly that. This stands out responsible and well-adjusted citizens for our country. Being a sports day, our focus today is on the psychomotor domain of education, and we can all see and feel the excitement generated by this sports day today here. I have not been here while all the other activities were taking place, but I observed the teachers versing parents in the short training. It was full of happiness and joy. I want to congratulate the team that won. I'm not sure whether it was the teachers or the parents, but I saw there was a winner. The President goes ahead to say, however,
It says, being a sports day, our focus today is on the psychomotor domain of academics or education, and we can feel the excitement has growth. However, as president of Uganda Athletics Federation, I can confidently inform you that our country, Uganda, has highly been marketed worldwide by our sport, athletics. Uganda Athletics Federation is the #1 golden federation and sport of the country Uganda, as we have won several medals for our country. We implore other sports also to follow suit. There is nothing and there's no limit to that, because we are multi-talented as a country. We just need to improve a few aspects in other fields also, and we get there. We shall all agree that sports bring national pride for the nation. Members present here, our dear parents and the students, we have all seen and we can attest to the fact that excellence by our sportsmen and ladies in the country has brought happiness not only to us, the Ugandans, and people who are not Ugandans but living in Uganda, but it has also marketed the country Uganda here and abroad. I know when we talk of netball, Uganda ranks high in the netballing countries, in the world. When you talk of athletics, we have people like Joshua Cheptegei who have become household names. They have brought glory and pride to this country. Sport is good for demonstration of patriotism. We are here. This is self-explanatory. Another comes from Kulu, Arua, all we need is victory for the country. So it puts us together and cements the brotherhood and sisterhood that exists among the nationals and citizens of the country. Sport provides employment to a large number of young people in the country. There are so many people who are earning a living from sport. To mention but a few, clubs are forces, institutions like Uganda Police, Uganda Prison, UPEF, KCCA, all those are athletics clubs, and they are employing athletes and paying them a salary, and they are earning a living from the talent. And this is not a lifetime. We must be active when we are able to. To that effect, I implore parents not only to come and watch your children as they are participating here at the school sports day for Seeta High A-level campus, but be able to identify what your daughter or son does best and try to support them even beyond here. You never know what the future holds for some of these young people. They may live to benefit a lifetime from their talents. Sports is a source of income for the participants who are professionals in various sports careers. People who participate in sports and take it as a job eventually become professionals. And when they become professional sportsmen and ladies, they are employed, and after playing for whichever club that has employed them, it can turn out to be a career even after retirement. Somebody can be a coach, somebody can be an administrator, just like me here representing the president. I was once representing this country, Uganda, in the distance of 100 meters and 200 meters, and I last represented the country in 2019. But after I retired, I am now the CEO of Uganda Athletics Federation, because I was able to read books and I was doing sport. It had to be me to represent Uganda Athletics Federation as CEO, because they knew who and what I could do best, because I had been there as an athlete representing the country. The president further says sport grants our athletes and coaches opportunities to travel to every part of the world. This is self-explanatory. Sport has granted students from disadvantaged and humble backgrounds to have free education for sports scholarships. And number 10 says, for students
They also benefit from improvement of their academic performance, and he quotes, "Work without plain X Jack and Alobod." Once again, this important day in the lives of our young people, and for some of them, the memories of today will last for a lifetime. But as the leader of the most successful national federation in our country, my advice to the young sportsmen and women can be summarized as follows. Be well disciplined, God-fearing, persistent, consistent, and committed to your sport. No doubt, you will effectively develop and grow your talent. Finally, I also extend my invitation to the great Seeta schools to attend our Uganda Athletics Federation calendar activities at Mandela National Stadium. Dear parents, students, and the teachers, entry to Nambole or Mandela National Stadium for you. Institution for me from senior to university completion because of sports. Even after finishing with my undergraduate at Makerere, I was admitted in the University of Middle Tennessee for a Master's in Economic Policy Analysis, USA, on a sports scholarship. I want to tell parents that you do not know what the future holds for you and your children. Allow them explore their other abilities and support them and monitor closely. Be able to know what they can do and what they cannot do, and you guide them well. Sport has become, in school they call it a co-curricular activity, but for us who are into it and have benefited from it, we don't want to refer to it as that. It is a livelihood for so many. Don't take it for granted. Gone are the days. For me, as a young person growing, when I used to go play football in the evening, my mother, I would come back home and my mother flogs me or canes me. But when I was getting scholarships from athletics to study, she was the happiest instead. So support these children, girl children, boy children, and they excel. They will bring glory to themselves. They will bring glory to you as a parent. They will bring glory to the country, and the economy will, like our minister says, the president of Uganda Athletics Federation. Allow me to hand it over to you. The president has equipped me with 4 copies of the activity calendar for Uganda Athletics Federation. He is very well aware that Seeta High A campus is not the only institution under Seeta High schools. So he has requested me to hand over those copies of the activity calendar for Uganda Athletics Federation to you. You can share with your colleagues from those other Seeta institutions. Please bring children for competition. They will be inspired. I want to repeat, entrance is free of charge, Mandela National Stadium. Yeah, we see you still seated and comfortably fast. Nkuruma. It's the moment for the truth. Let's calm down, the blood. Let's calm down. DJ, put it down. Ladies and gentlemen, it's the moment. This is the final result. Yo! Nicola, thank you very much. I want to see The flex. You don't have the flex. Nkuruma, are we there? Relax. Hey, so that, are you there? Let's wait. And allow me to invite our guest of honor. And you first to know the difference of the plates you have. Our guest of honor, we want you to reward the champions for the 20. Wait.
Captain. Captain, go and receive. Please, parents, yours is coming. You wait. DJ, thank you very much. Ladies and gentlemen, allow me to recognize one of our guests, Mr. Tony Drilaba. He's played on the national team basketball, the Silverbacks. He's a point guard and a former. He's won the National League title. And ladies and gentlemen, we will award the team with the bronze. You can pass over here, wave to behind them. Parents doing tug of war from every corner. Played. And the captain, Mr. Serumkuma, over to the front here. Captain, come here.
Forward the teams and we will. There are your teams, ladies and gentlemen, and the boys. Thank you. Thank you very much. And the team that takes the bronze, boys, Team Mandela. Let's go. Bronze for you. And at least supporter here. Yes. As team, I want you to find someone. He was joking. Okay, Mr. Bernard. DJ! No! Colorblind, can't you see that even the other